kati njagala mugamba nti eteeka la honorable Muhammad Nsereko just ligenda favoring abantu bali mu office nti tokkiriza mwogera kati nga woyisiza mu minister wa nga gwe nkusibudde kasasi genda nawo naye ate ebintu ebimu tugendagenda na public court okitegeera abantu basobola otegeera abantu basanye bagambeko ng'oyogedde ekitaliimu kisoboka bulungi nnyo kola ki okutegeera It is the final channel. Be in the know. Ngabuli jo tubera ne president. Echuli. Echuli. President wa babologa. President wa internet. Na ye chila vikuwa president. Eteka libaleta. Kirigenda mule kawaguru. Omukulu Muhammad Nsereko. Arete teka ya li tebolizemu parliament. Yesterday. Eteka nga li mwebi intubi. Oli wakusiwe miaka kumineta. Sengo kole chintu chiba ita saibara cement. President Tori Munda. Ori wakuwa milioni 15 nga fine. Sengo okole chintu echa saibara cement. Era sengo obero inayo interest yoneri politiko kwesi mbawo. Nokola saibara cement omuntu naji kulopa negukusinga. Nyabule miaka 10 nga toyingiddeko mu kifo kya bukulembeze kumutendera gwonna. Lwaki mukolanga amateeka? Nga gali politically. Motivated. Omanyi abantu bangi bakoze nnyo ennongoosereza mu mateeka. N'ennongoosereza zezimu ne zimala nga zikoze nga ziri abo. Nga zibalidde. Mbaba ziyakola ennongoosereza mu tteeka lyaki lya IPO. Baitani? Teeka baliyitanga. Community oba gathering. Poma. Nga baliyita okufuna olukusa okukuŋŋaana. Eteeka ly'enkuŋŋaana eryo. Yatuuka ate yennyini ng'ayagala kuŋŋaana ne tumugamba wafunye olukusa. Kansuubire nti onalebo mwana. Omuntu eyamukwata omanyi gy'ali. Ani yamukwata kompozi wali ku lutinde jinja? Kaweesa. Aliwa. Inchi mukaaga mu ttaka. Omuntu wakola ng'ete. N'envunyu za Kaweesa nazo zaafa. Omuntu wakola ng'etteeka lye. Olimulekera tolimukwatirangamu. Yes, kati Nsereko etteeka ly'aleese. Well. Ayinza oddira abamu ebirungi naye nga teriyina ngeri ki yonna gye lijja muyamba kubanga amateeka mangi agaliwo naye nga tegakola ki tegali active Muhammad Nsereko nga tannalumirirwa nnyo bino bya cyber atubuulire strongness eri ku mateeka ga rape nti bw'okwata omuntu wobba mukazi w'omuntu bajjawo olukaaga ne bateekawo bitaano omuntu wakubba omukazi bitaano kati njagala mugamba nti eteeka la honorable Muhammad Nsereko just ligenda favoring abantu bali mu office nti tokkiriza mwogera kati nga woyisiza mu minister wa nga gwe nkusibudde kasasi genda nawo naye ate ebintu ebimu tugendagenda na public court okitegeera abantu basobola otegeera abantu basanye bagambeko ng'oyogedde ekitaliimu kisoboka bulungi nnyo kola ki okutegeera sinnali ekkeenenya nnyo mu details yali yagenda bamukkiriza otwala liivu kati waba yali tebolinze njagala abantu bawa benefit ngende ndikole ki olisomemu ndisomeko lireme kunkwatiramu kubanga kintu mateeka kirala basobola okukwatiramu tteeka nze ndowooza lyakkutte dda kubanga ate nga yeroya wange ataakola etteeka erinsiba asibekera yanti woofiisi ebeerewo etya yeroya wange alina okukola nga nkonsidalinga kiraayanti we etteeka lino ndiraba nga okugyako ebyo byonna ebirungi bye balisiizeeko saibara cement biki etteeka liri politically motivated ku punishment gye bagamba nga bwe baali baleeta etteeka ly'abayimbi senga etteeka ly'abayimbi lyayitanga teryali politically to target Bobi Wine senga kati minisita tayogera byakuna mu masomero anti kugambye mateeka mangi agayita negasirika tolina mateeka g'omanyiga traffic
Speed governor wazuri yako. Bangamba waliwe ya liyazi. City belt. Waliwe ya liyazi sobo de. Chengu gambi yeti teka li sobo lo yita. Nelita wako kwe likosa. Wabula cheva agala. Mti abana ku social media. Uruwa buta wana research. Bakola blaka meiro kubantu abali mu office. Kati neteka abantu abali mu office. Bagendo ditegera. Bali kwatire mu ba blogger. Gwe president wafe, hey. Fetula bila dale mirimo jigwao, we mtuwe mawela Facebook. Mbalabu ya mama blogger, yogera, we koleko disclaimer, uwo ujuli zikubio yogera ko, bagara henceforth, ngogendo kogera ngo inobu chini. Waka neba blogger chitufu, waisusiza nyo blaka chi. Blaka meyu. Nenga ku ordinary people wanawa ulijyo. Bajja kwe walabula, ngate wali atute mune mukoti, nga newo biingila mba gamba biafe tuveko. Bana waso wale senteze koti, abali lodo kuwaba. Sediko bakole dechi. Eteka. Ila wakami eteke li waina gubali kole wabafide. Mbunyenge li jata yogera nyo. Wakami ya kaso kenteke woli neteka. Aha. Kale ndave. Jeno. Bakutwale nakasigiru. Nakasigiru. Miaka kumi. Oteche chisanja afuze chisoka nechoku. Kati olawa. Amateka agamuga gende. Gage mabugeni. Uchimanyi tituwela vila mabilizi. Mabilizi alimu komera. Hei. Miezi kumi na mnana wali dilange nsonga zabu jingo tuwazi vako nga zonazi yali alopa lopa ozona. Ngane wabitani kwa wakane mabilizi. Kwa habimala. Ebintu ebya kusibia toya gala tobijukira. Mabilizo wado cha mjukira. Toba mwogera kwa muganda wange mbade sijukira mabilizi. Katu waluwa mnene ya muku watalaya mabilizi mkukoye. Neri neteka lija yamba ngo mtu akuweleze barua laga tuchimai wango zeko saibala cement. Nolangi ila akaluruka vude mutima mulunji. Sika kitwa ntegera mulunji. Ndiko neri neteka lije tegeji ya uya tija kwe simba kukampala. Ayakala wazebu video wange doza kemu sajo mulunji. Ati nsereka akaluruka na akawede. Walioza orwanyeko no mana wapi wanu. Kufaka tiniwendaba nsereko. Nechi ya mani nyanzi. Nsereko yali wa university nga chiamani nanzi wa P1. Nedda. Tomani nyanzi. Nyanzi yavuga nyadani tata wa nsereko. Nyanzi. Nyanzi yavuga nyaji nsereko. Yavuga nyatata. No wana. Nakati alinda mtawani wa nsereko. Na yamu vuganyi. Mutu wa watu wa mwita mnele. Na yesebo yali atute nsereko nga fendatu wali tumanyi wanu. Abantu wa inojia ya kalulu kawe nga tebasita anye. Nsereko nese mjiu ngana. Aba wevu yali tebakanga. Na yeye nsereko kawa. Simanyi babi ziza mkoti. Ye involving amuntalo nyingi anti yao newevu. Kani tulwana. Nenga wetumanyi. Tujia koze sesimu zona waguru mofisi mundala. Yambu kagwa ancha waguri daluli. Paketa no jina guwako. Timu kaumbi. Timu kaumbi eje. Kale kuda final channel president wa blogger watyo wakubye mutochi muteka nenga bintu nabyo gendo kuogera sengeja tovola gwe pimanti byoyogera mazima omuntu agendo kuchima ngo ina ground dala kuokola chi koyogerera naye sikiziganya na chakubola oyogende ku mabirezi yali ayogera mazima okusinzira ku public court anti yali ye mulopi wa mukoti kuteri court yali esaze mu favor ya mabirezi kati yatoga mazima chi mabirizi agenda mu public court ne bamugaya bintu de tubitegeye. Yali lo yali mulopi. Mabirizi soko male university. Webamu wana kwa musango kwa guni, kwa toji kwa atako. Mabirizi newefule, chila lalete vita wapika hapu nya. Ugenda biso madi. Efo chovita ambuliza kuflashi disiki, ajavi studi, mabirizi wada. Nuna kwa wadjo sibiri. Atuwa chumeti zene mabirizi tuliba Uganda. Nishekeza ni pasta mali. Pasta mali mtuwale, liya azemukulu, yesi bakumukulu. Azemukulu. Inzene kwe tulivaru ganda. Chino chitengele. Ne mabirizi. Hei. Katise unyaruachi mabirizi ya lopa kabaka. Mwemwaka mulivaru ganda. Sikirizi ganyana cho. Nanga wa mabirizi sari na ye. Ngole metu wako kira wanechi gambo kata chikute. Kukabaka mabirizi ganyana. Iyari ye sima kabaka ajaba. Sivela jagalave yo mga yori olusania. Ngalwe na waka ye. Kayo wa msima nze ya mungu olusania. Mubantubo na. Since deni tadanga mumu komeda. Yali ayagala kubba 5 kwa 4
eyeruweru jeba msibi wali olu sani yano bido bato gama antwe bakusibagenda nabe ko anjogerera bune eze ya muwero kaminga no olusani yalo ku mambo restaurant mutwalo musanvu navuluba na okuvolwa emikisa jonna najigula najigule jaka yabera ku TV nange mu P7 yafuna 13 nafuna nya naye bamutuza kumpi nange ate nere busika ya kuwango anti lwakubaga yasanga ya bakumi n'omukaga simwe mubebe bozo omwana we kumi n'enja wawangulira obuna batakuwangu ndi anti yatwala mbanna ababiri naye yatwala mbebu dabanya banyi kale kati gwababo abobuna olwako ofuna 13 divide 4 by 13 olabe katayagala tula nange tunyumi olunako olwajjo segirinya ne sewanyana koti yawe date ya got the following omusango Babadde bagamba omulamu omuwaabi wa gavumenti buyeta agenda kwa asatu. Anonyebuza naye mukwano ate n'owokubuzaabuza kkooti kukome. Embanga lino lyonna okola ki? Omulamuzi yamugeye gwe kwa 28. Bekinga shuo ino obujulizi obwo. Bw'oba tolina. Kubanga mumuswaza judicial abasajja ne batugenda tebena na kyakkola. Mubaleetera abantu. No uwo muntu nange bampuwa mu kkooti nga tebalina buki bujulizi nga buli wengenda yo tetunafuna bujulizi ne bakipinga nga obudde bwe bonna babukola ki babuonoona ekimala kikola ki kimala segirinya mujje mu musaliro ba myaka 10 tujimanye pozi babalirako ne giri gye bakwata abweso zayo mwaka agenda mwaka Naye omwana oyo banaamutayinza okwezza mu kkomera anti byonna bye yali akoze kawempe mmi. Ayinza otuuka ekawempe n'agayewa nekawe kati kanjira nzira ebuzira. Mbadde ndyanga eddwaliro terikyaliwo. Nkutidde. Empiso zonna bannansi badduka nazo. Simanyi segi bokisi. Sente ze baali baterese ne bamyansa. Bakkojja. Yankubidde nga tewali muntu yenna segirinya yampeereza obubaka ng'ayagala mugende wa jamisi mugambe nti musajja waali luzira abalala baamuvaako simusanyufu ne pulinsipo n'empuuga ne nnambooze ekyakyogera lunwe naati tamulabangako ngazo mulaba yawona yaddayo dde wabbaawe mulwadde ali luddawo kitanda ki ali bweru nnambooze gyali ne bakireke talina bweru gye yagenda Sente bazi mwanaze ezibika n'agenda wali ekirudde. Teeka balireeta. Ero lyennyini lye ligenda okusiba ebigambo by'oyogera. Era nga nze teeka kandyogere nga terinnafuluma. Lirinkwata mu livansi. Teribda mabega. Pulezidenti bamusibira mu ntebe. Mwabala mwogere nga mwegendereza nze ndi pulezidenti. Immunity eri ku bwa pulezidenti ogimanyi. Pulezidenti wa Sri Lanka. Yaddose n'immunity ye. Yayita mu nnyonyi ya kago. Immunity egi mutwala n'omugamba muzeeyi swimmingi pulu wadokera. Mukulu ebintu byonna nvaako. Kati pulezi. Mukulu oleka essaawayo nvaako. Pulezi watu basirira aka tugenda mula bakwano mu Afirika. Tugamba wa Sri Lanka. Museveni uli wala wa Sri Lanka. Ate ayogedde ku Museveni chuli. Abembuze lwaki tejje lwaki tula. Pulezidenti wa Sri Lanka tugenda mula bako mu Afirika. We Burundi tetwamulaba. George Weah abajja kudduka abajjira mu populism bajja kudduka George Weah. Ne bano bamusabeni ba revolutionary wali. Kyokikwogeza Museveni nga twogera we Sri Lanka. Ate tali mu Afirika. Ekyatuuse Sri Lanka baakimusuubiza nga kigudde Libya. Nasula nga teyeebase ne kijje Sudani. Nasula mu ddirisa ng'alaba. Ne tumugamba tewali kiriwo. Naye teri kaduka oyogedde mu nsi muno. Kanyumidde ng'ani oli? Eyagamba eyayimirira Museveni n'agenda okufuka okwokota ogomu bannaayo omusajja oyonjagala mulabako waali yali yeesimbye ku Museveni yali akoze nebamugamba oba mu kifo kyeyali ayagala okwesimbamu nga Museveni ye chairman naye nga woba wositukka nga waliwo akuvuganya olina ova mu ntebe eyo eya chairman n'olinda wali we muvuganyiza Museveni yagala kanzije mmale okufuka yagenda okudda ng'okwota ogonga atudde ekizibu ekyali ne mukula we yali yeesimbawo naye egi Museveni yali akanzije tuwulire mukula byogamba alabika ayina ruumu gy'agenda n'asooka ayisamu kakakaka bagenda okuwulira eno obumantukamantuka ne bagamba naye tutwala obudde buno okuwoninga lumbu ye obutavuula kitiibwa kya pulinsipo ago gonna amateeka ge baleeta tekyali buloga agenda kuyimirira era n'oza omulimu ogwaffe gukomye
Kubanga. Mubene follow back position is ndi musizi wa langi webajja ebyo okwogera nga njogera ku mikolo. Langi baba bajijjeo. Nayawe ne bajjawo okwogera oyinza okulaba. Nuwa mawagali wabona abona ne kabuyi w'omutaka. Kati nuwa mawagali abaana ddawa. Aina okwekyusiza Bobi Wine amuvume kuba ennamba zeeyongera wansi. Kati tobaya Bobi Wine we yayogeddeko nga yakimanyi kati time ya kwekyusiza Bobi Wine. Kakabaka weeyolera kakuluma enteega. Kabalume principal. Era kamala okuluma enteega ng'okakuba kadduka kagenda ku lusaala. Naye kazirumye. Enteega ogimanyi nga bagirumye olina ne gy'odduka. Sante Kazola bamutereeza. Oyina obubwa obu obwajemedde principal. Kabaka amayite famire Lumbuye ne kojja omugezi. Simanyi lwaki olumirirwa nnyo. Oza oba otunudde eno. Amaso gatunula maso. Bosonga muntu wabawo n'olukusonze nga wentunudde eri nammwe waliwo abatunudde. Naye bagenda kusonga. Naye walabye akafaananyi ka ssenyonyi ng'akyasoma amawulire. Compare and contrast. Yali akula. Wobeera omuto bannaye. Mugenda kutandika okujja. Ate amawulire tagasomye mu pisi. Tetwogera ku 10 years ago, twogera ku 2 years, 3 years ago. It is the final channel. Be in the know. Nyongero baju kizatu kutusi wako Mconnect Properties Uganda Limited waka full various business Mugwanga Uganda basangwa wa Kampala Road Mabirizi level 7 wamune Nansa na kumastowo Opportunity Bank Building level 2 Biva Organic basangwa kwa Access Building Rubaga Road just opposite Hotel Sojovaro Jango Berengo Soboro Kubiranga Ojanja wanga bako sisi dagala liobutonde Dr. Senjobe Jari nyo na kugambe dagala liobutonde kiliba na side effects Labongo no Jolly Restaurant and Bachileka basangi wa maso ga share ao genda obe ngo soro kumuza kubulamu soro fune chokulia ku Jolly Restaurant and Bachileka obe ngo soro kumuza Labongo Art Village baba gamba Art for Charity ayamba abantu abaliko obuzibu obulemu n'obuzibu obwenja ulo soburi wogula art piece eyo obo muyambi okulabirira abaana abo genda yomu wagire Haji Chivumbi ye musomi wa dua ateranga mukusome dua eko gwe mukubire namba ye simu jola bawo wansi obengo muulire ebizibu byonna ajja kubanga asobola okusootinga. It is the final channel B in the know. We out.